Abaana ba this time round beyongeddeko okusinga abawala beyongedde munyo n'abalenzi aba elite juniors leero tuyina full weights four people per category era nga competition yo enokuba nga eriwo y'amaanyi nnyonyonyo ekipya ekiriwo this time round we having champions abava mu national open nga bazze bacompetinga na the old champions ababaddewo era nga tulaba new talent eyingiddemu which is an achievement era nga era champion ekirala ekyeyongeddemu nti tugenda kuba tugaba belts FCP nga Champions League eweddeko tujja kubeera ne dinner era tugabe bonna abadde bakulembedde weight bawe belts zaabwe. Ku mulundi guno nina abasajja nineje abamalirivu okuba okuma ekitiibwa kya IPDF ng'abazannyi kumpi kumi abagenda okubeera nti bavuganya mu Champions League. Baganda bange benvuganya nabo mutwerinde kubanga we are eager okulaba nti tutwala emisipi president w'ebikonde gye yatugambye era nga bw'omanyi sparks tubeera nga ready abaana baffe mbamanyi bali tactical and technical era twayongeddemu ku techniques ne tactics okulaba nga tusobola okulidinga weights zonna zonna era nga buli bwe twakola ku mulundi guno tulina abazanyi bangi ddala kuba tulina abazanyi 18 mu Champions League era mu bano tulinamu abalina potential bwe tulaba nti bo bagenda kupasuringa era nsuubiza abawagizi baffe nti ne ku national team eya elite eya youth neya juniors tugenda kubako n'abaana basukka mu bataano.